Omukolo gw'okuziika Ssemaka yaviiridde mu kabenje kya Zanga mu disitulikiti y'e Rengo nga ye Samuel Kafeero gutandise na kusaba okw'okwebaza ku kkanisa All Saints Kalambi ku luguudo lwa Mityana nga kulembeddwamu omusumba w'obusumba bw'ebbira Reverend Emmanuel Lutaaya. Se kusasira abenganda z'omugenzi naddala namwandu n'abaana era bwatu n'akubiriza abantu bulijjo okwetekera obulamu bwabwe ssaako n'enfa yaabwe. Mukakasa nti waliyo ekiwumula ekitali kya mirembe kye mufuba mwegayirire n'abatakikoleredde nabo Katonda akibawe. Omuntu ayinza okubeera ku nsi kuno nga talina ne kyagasizza ku ludda lw'okuweereza Katonda. Asabye abantu okomya okweyamba mu nnyimbe nga bwe bagenda okuyamba ku bamulekwa kyokka ne batabituukiriza. Mu ngeri y'emu n'abakozi ba Spear Motors omugenzi gy'abadde akolera nga bakulembeddwamu manager Duncan Green boogedde ebyenjawulo ku mugenzi era ne batendereza obumanyirivu bw'abadde alina mu kukanika. Eremereddwa okulaba nti bigenda mu maaso y'abaana abato famire ekyali nnene. Oluvannyuma lw'okwebaza omulambo gusiddwa mu mmotoka ne gutwalibwa ku kyalo Butanga ekisangibwa mu disitulikiti y'e Gomba omugenzi gy'aziikiddwa. Ene yali omubuulizi w'ekkanisa y'e Kalambi Kulwani Masebuliba ayogedde ebirungi omugenzi by'abadde akola. Asabye abakyala abafiiriddwako babbaabwe okweyisa obulungi baleme okusiba amabeere okusikiriza abasajja abalala. Kitaye w'omugenzi nga Henerico Mirundi asimye abantu bonna bamubeeredde mu kaseera akazibu era ng'omugenzi amwogeddeko ng'omu ku baana abadde basinga okumulabirira. Taata eyali azze mu linnya lya kitange n'amanya nga agatutte gonna omwana oyo kigenda kumulabira paka lwomukama yebulamu bwaye namufudde Nina Mwandu Respa na Reizo asimi abantu bonna bamubuzebuze neyebaza n'abakyala ba Mothers Union amukumye kumye. Neebaza n'abantu abankwatidde ku funero na buli kimu byonna byonna. Abudu Muwonge yakusakidde gulu eno ku Lwabukedde TV.